kati Gen Elly Tumwine okuwummula president mu mirembe obadde otegeeza ki? Ani atakimanyi? Abantu bakufunye bulungi. Banfunye abakitegeera bakitegeera batagala kukitegeera baleke. Tebabitegedde. Bakimanyi ani atakimanyi nti buli omu bw'akola atuuka w'atuuka n'awummula kyetumwagaliza. Ani atamwagaliza bembe? Ani atayagala buli muntu akole awummule bulungi mu mirembe? Buli omu akyagala. Katoyagala awummule ddi? Ekiseera we kirituukira. Ekyaddi. Katonda wanagambira nti kati kiseera kiikino uwummule abalala bagende mu maaso. Kiina okubaawo naye kibeewo mu mirembe gye njagala. Mirembe gitya? Nga awadde omulala oba abalala zonna? Nga eringa eyo bwe nalimpa Jim Muhwezi. Gy'oyagala okulaba? Okulaba. Sabira nnyo ye sala yange. Watandise kugisaba wano ng'ovuddeyo oba bulijjo gisaba? Aa, sitandise wano. Handover ye yali occasion ennungi y'okwogera handover ennene kubanga mwe mulowooleza mu katono. Nze woleza big things not ka handover ka minister. Kati gwe president ani oyagala kumusongera kwano? Si kyange kubuulire bannayuganda be banaakola ki? Be banaalonda. Bwe mba ndinagwemusongerako ekyo kyange naye. Anti bannayuganda baakututte ng'ali mu by'okusaaga. Sisaaga nze, sisaaga. Nti bamaze okujja eri olw'obusungu n'ojja n'oyogerayo. Anti mwe abanoonya negative. Ne gwe wennyini obadde oyogerera abulubu oluvuganya gavumenti. Lindako ati gwe mutandise. Abanoonya negative mubeere mu negative yammwe, naye abanoonya positive kyenayogedde bakiraba nti kirungi si kibi, tikirina gwe kivuma, tikirina gwe kitaagaliza. Buli munnayuganda ayagala emirembe, ayagala atune tutuuke ku kiseera ekyo pulezidenti bw'ahandiika ku mulala peacefully, ani atakyagala? Waliwo abakwebaziza? Bangi nnyo. Nga bakwebaza olwo byebayogedde? Genda ku social media olabe, gwe tokiraba? Naye banno bangi abazze boogera ebyo bakomekkereza bubi. Lwaki? Bobyogera bubi, teboogera nga kyange. Boogera bubi? Ebyabo boogera bubi. Batya? Bagamba aveeko, genda, saawa ezo wa amuteekako. Gwe kati sibe wayogedde? Nze sibe nayogedde. Naye tuyinza okulaba naawe ng'olinga abo? Lwaki? Kubanga buli omu aba amanyiddwa. Omanyi buli omu alina bikodi ye. Gwe yiyo nnungi? Eyange siwakanya gavumenti yange. Ndiwagira ate nfiirawo. Bajja n'omuntu? Tokonsaringa ebitafaanana. Nedda bajja n'omuntu ne Dr. Kiza Besigye baakusekeredde. Batya? Nti bagambye. Aha. Oli awo bamaze kukuba n'oyogera ebyo. Manya ekigambo kyemukozesa ekyo? Naye bannamagye banno? Yindako, liitako. Ekyo ekigambo ky'okozesa okugoba. Kyengamba negativu yammwe. Ate baakoze? Tewaliwo okugoba. Sirina we ngenda, we ndi. Kati y'omukulembeze, we yawulidde obubaka buno. Mubuuze. Onamanyi? Akimanyi. Nze nakugamba nti akimanyi. Amanyi position yange, amanyi bulungi, amanyi principles zange, amanyi nkola yange, akimanyi bulungi. Byo antegeera. Naye ng'obadde munywanyi we? Natta kati. Timbadde. Sikugamba nti mbadde. Ndi, nava, nkyali. Gw'oyagala omuvaamu awummule? Please soma message yange kubanga gw'oyagala kuteekamu ebibyo. Nakugambye he's my teacher, he's my mentor, he's my leader, he's my hero. Tukulembedde Uganda, tukulembedde bulungi, ate ajja kutukulembera kyemusabira kyokka kwe kuwummula mu mirembe. Omukulembeze gwe twagwe gw'oyagala yafaanana atya? Nga President Museveni. Gw'oyagala ddewo? Tekikisoboka anyway. Ate muganda wange we kuwa byonna bye nkubuulire bw'ogenda n'obikyusa n'oyogera ebibyo. Gen Elly Tumwine. Yes, tovaayo n'ogamba Gen Elly Tumwine yayogedde kino, teekako eddoboozi lyange bawulire kye yinaayogedde. Ati Gen Elly Tumwine, nga tumalirize, waliwo abagamba nti omukulu omusika gwe mulowoozaako mutabani we. Abagamba nze n'abayimbire n'akayimba. Aboogera mwogere, Uganda ensonga mbere. Kati bwana bamuleese munamwogere? Ani amuleeta? Bannayuganda be basalamu. President? Wewe kati tova kye tubadde twogerako n'ogenda mu kupaazapaaza ebitayimu makulu.